Ngenda kusooka neetondera Uganda yonna, bannayuganda nabali wano n'abali abroad. Badde mbasaba bambi munsaasire, mumpeeyo omukisa nga maama. For those of you who are going to judge me, it is okay. You can also go on because omuntu oluusi abeera nga akugamba nti nkyuse nga takyuse. Alina engeri gy'atama, but this time round sabayo omukisa gumu bambi. Kuva we najja, I did not know that ngenda tuuka nga oolyawo obuyambi bubule, yonna oolyawo saabibala. Naye ate mbangi ababa basobola okujajinga, wabeerayo n'abo abakitegeera. For those of you who have gone through, abalina families omuli yajjanjabyeko ku muntu obulwadde bwange ng'osobola okitegeera, ngenda kulwana. I'm going to fight and I won't let you down. Njagala otwala omukisa guno okusaba, sisobola bamalayo, naye for these people bengenda okujjukirako kati mbadde mbasaba. Mbadde nsaba ate temutunulyanga Grace, muntunulyenga Mama Grana. Mbadde nsaba mukulu Eddie Kenzo wa Federation, President wa Federation taata. Mbadde nkusaba onyambe. Mbadde nsaba taata wange Honorable Geoffrey Lutaya ne mukyala we mukyala Irene. Mbadde nsaba ku buyambi bw'okuva mu Rehab. Mama wange mukyala Susan Makula Bujingo. Ebyange naawe bingi, naye mami kusaba busabi kintu kimu kuntunulyanga Mama Grana onyambe. Ne Daddy Aloysius Bujingo. Mukyala Amelia Nambala. Nsaba ku buyambi bwo. Abantu abali eyo, Daddy wange mukulu, nkuyita nnyo Daddy kuba tweddira gumu. Kojja Kimbowa. Mbadde nkusaba onyambe. Sina bingi byakunnyonnyola, naye kyemmanyi nti abantu bangi naye bambi njogerako gwe nzijukira. Palaso Big Bro. I'm asking for your help. Spice Diana. Jackie Chandiru. Cindy. Nsabayo ku buyambi. Njagala kuva wano. Saga kuvaawo mu bubi, but the time is up. Obudde bwe nalina okubeerawo bwaweddeyo. Okuli Sasha Brighton, Jovan Luzinda, Bettina Namukasa. Bettina, I know you've always been in this. Naye sister wange nkusaba onsonyiwe. Nyongera okusaba nkulu Misach. Na buli omu bambi sigenderedde butabamalaayo, but buli ali eyo. Bannayuganda mwenna asobola okunyambako. Ngenda kuba neyanziza nnyo neyanzeege. Waliwo akasente akabanjibwa ka treatment gye nafuna. Kenjagala banyambeko nako.